Banekambawe na kino kano kalambo kankayiseewo. Omuntu yenna aleeyo okubonaabona si kufa. Nze bambonyaabonya naye kati nakkakkana. Era kati bwe mba njogera ekigambo nti "I love you", simagamaga. Eh? Ntunula wano. Ah, mugambe, tetwagala byakwejulisajuliza, mugambe. Bwe mba nkyogera simagamaga. I love you so much. Mukazi wange mwagala nnyo Faruku, ge mazima amatuufu. Abantu bamugambanga kasasiro biki, tojja kumalako, tojja kukola ki. Oyo celeb. Oyo celeb ale biki biki. Aa, honey, kino ekirabo nkikuwadde nga bino ebigambo biva ku mutima gwange, mukwano. Nanoonyeza bye nsobola okukuwandiika. Singa kinandikuwandiikidde akatabo, naye nakamiza up with this. Kisoma bwe kiti: "Dear husband, it's your birthday today. I wanted to wish you the very best in life, but I already have you, Koja Kitonsa. I am the richest woman because I have a husband with the richest heart. I feel so lucky and grateful to be sharing life with you. You are my companion, comforter, and best friend. I am so blessed to have and to hold you as my husband life. Love you always. Have to see our prayers and dreams come true, inshallah. This is a gift, honey." Tukikubire mu ngalo banaye, ate temuzimba mitima. Kyenziramu bagamba nti omuntu bw'akutegeera amanya buli ekikunyumira, kubanga buli musajja yenna ali eyo yandyetaaze omuntu gwabeera ne bamukyala we omugamba ebigambo bino. Naye oluusi abamu tetuwa budde bakyala baffe kututegeera, so tutwale omukisa abakyala baffe batutegeere, bamanye ne byetwagala. Kati kino ekirabo nga bwe yakimpadde, omukolo gwonna mbadde ngusiime, naye ate ekintu tutenga ekyamakulu byebigambo ebiri kuno. Bigambo. Ate n'awunzika ng'era alajanira Allah byonna nga wabyogedde bitambule bwe bityo. Omwana ono kiki wamukola? Omwana nga akwagala nnyo. Ah, siwali nnyo kyamaanyi, naye kiri mu kwetegeera. Omanyi abantu abasinga bamanyi nti omukwano lutalo. Abamu bwafuna omukyala, bw'aba ayinamuko kulinnya nga ffe, agamba ye yayambye omukyala okukola si okumwagala. Naye n'abakyala bano tubatwale ng'ekintu ekyamakulu mu bulamu bwaffe. Okay, owezezza emeka ye? Ah, Tuli wano ndi mu floor tukyancabaza. yakusatu, naye nsaba Allah atukuume, ah, ate ngende ne mu floor ey'omusanvu. Ogyagala? Njagala waba otuuka mu floor ey'omusanvu, ate obulamu bwongera okugonda. Kasita oyita mu floor ey'omusanvu, kitegeeza onogenda mu ye-10, eye-11, eye-12. Obulamu businga kukalubira mu floor zino ezisooka wansi otuuka mu musanvu. Naye akageri ke nnina omukuumaka, inshallah nja kugituuka mu floor eyo. Bannange, tusabe bulamu. Abasajja batamalaako baba bakaki? Abasajja batamalaako, obubaka bwe nnyinza okubawa: abakyala tebafumba ssente, abakyala tebafumba nkota z'amatooke, abakyala tebafumba byennyanja bya mulwera. Omukyala afumba ekintu kimu. Kiki? Kisenge. Kasi okitereeza. Kasita okitereeza. Bwekiri. Yamanyi, amanyi ebi. Kasita okitereeza. Kasi otereeza ekisenge. Alhamdulillah, buli kimu kiba kiteredde. Era mwe ebyo mwerima mbu simanyi nze nkoowa nnyo, nkoowa nnyo. Ojja kukoowa, naye tokooye ggwe ng'omuntu, famire yonna ekooye, naye omukyala naye ajja kukoowa. Omanyi Faruku, kino kyo just tuli kunyumirwamu, naye ng'amaka g'abantu agasinga obungi, abasajja ekisenge kikoowu. Gaononkedde mu Ate kisenge. buli lwokoowa mu kisenge, essanyu mu ddiiro linaabeerayo liti? N'ebino tebibeerawo. Tebibeerayo. Naye kasita omukyala abeera ng'amanyi nti ah, buli kimu Akutwalako ne kitambula ku mazzi. bulungi. Mukyala mutwaleko ku mazzi, ekyo nagambye. So omukyala ono ali happy mu ngeri ekyo byonna byotegeeza, kitegeeza ali happy. Ali happy. Tasobola bikola nga tali happy. Era kibizibu nnyo omukyala ono bambi yalonda ekyapa nga kiri mu mannya ge. Ate happiness Ate etandikirawa? tugenda zisazaamu. Kisenge. Ate kasita kojja, bannange, ekyo kimanyi. Era kiri. Kubanga nze njawulizaako mmwe bafaruuko. Babaloni. Babaloni. Kwatadde. Nembaako ekimu era ndowooza olaba, eh? Ne family etuli close eri happy. Eri happy. Butereevu. So kati nammwe abaami munfuule mukwano gwammwe. Mu nsonga eyo. Akacupa yakkabawo kaviga ekimu. Okugeza? Empisa, eddiini, obukozi, obukakamu, obuwulize. Nze mulina. Omugalanda w'abalungi gwamulina. Wagenda wala ebirungi ebiri mu kugenda agamba ati agamba takyakabaala lwaki mumuyita ebyo nze mbimuyita kati gwe muyite mukyala Kitonsa mukyala Kitonsa ogamba oli bulungi kyekiriwo lwaki wasazeewo omwami omuleete omwami nasaze omuleete eno nga njagala mukolereko ekyenjawulo omanyi ku mazaalibwa gange yampa ekinene nange natunuddemu nengamba kati ki ekinugyamu naye nengamba akatono kennina kankakozese at least nsobole okuba nga musanyusa abakyala abasinga baba beetya ate agamba simanyi simanyi musajja wange biki gwe lwaki wasazeewo n'ogamba kamubalage kamukolere ne birthday kiba kibe ekimu ndowooza Katonda yasalawo wabanga yamukutegekera nga wuwo ne bwanaddawo ajja kukomawo nga ki nga wuwo ate osamugaana kugenda mu bantu ate n'okuwowa tuli bawoowe tetuli byakweruka si byakulira talina nsonga lwaki ankweka bino bya ddala tebiri mu kwekweka n'akamu bwe kati ate ne Nabbi yakyogera nti mu biseera eby'eddembe omukyala mutwaleko ku mbalama z'ennyanja tekibaayo anti okyuse ku bulamu omukyala bw'omuleetako empewo n'emufuuwaku kati nze mbadde sinnamuleeta ye weewuunya ndeezi akuleese naye nga kyo ekituufu ataddemu ebya ddala kola omulungi nnyo lwaki osazeewo omuleeta olibadde bingi lwaki osazeewo okumuleeta ku mazzi ku lyato lino eryakabenje si lino lye bayimbako eryakabenje si lye lino kojja si lye lino omusajja lye yayimbako eryakabenje nze nakkiriza dda lwaki wasazeewo wano Okay. Otubala twagambye katukole ekintu era at least nga kiri unique nga birthday celebratingeko ku mazzi ne family. Ate ngo ekyenjawulo ekiro nti ne mukwano gwo ate muganda we babazaala ku lunaku babazaala ku lunaku lwe lumu ne Baloni musingako myaka nga 10 naye nga ennaku z'omwezi owulira otya muganda wange ng'omusajja ono gwamulinako obuvunaanyizibwa akusula mu kifuba akubeerako 24/7 nga tewali nkaayana taliiko nkaayana simanye ensalosalo simanyi biki byonna kubanga kati wano newabayaga nti omusajja oyo yandinkoledde alina kikola mu lwatu onoomuddawa so owulira otya nga taliiko nkaayana I feel good, I feel happy. Omwami wange ambeereddewo kati nange mbeera yadde nina katono at least nga muteekamu nemanya nti asanyuse tetulina linda nti kibeere kinene the little you have oli wabanga mukwano gwo nga best friend ate nga mama okimuteekamu once in a while abakazi abali eyo abataagala teekamu ssente ababisinga ate banandaba batya biki biki teri atayagala kuteekamu ssente teri atayagala buli omu ayagala asanyusa omwagala naye oba oluusi esente bakiyita batya akasente katukomako naye n'oba oyina olukumi osobola okusanyusizaamu omwagala wo n'omutima gwo kati kyogenda okunkolera kumpereyo akagambo bugambo yabuŋŋambagamba yagamba buki yagamba ki yagamba yayiyeewo omubiri ekiba kibe owe kojja kojja yagamba lya yanga nze njiyeewo omubiri ekiba kibe ne muga ate gwe bw'okuteekawo nze ŋŋaanirawa gwe wamperekera nga munona ŋŋenda nkutongole n'oŋŋamba eno wala nnyo nze kantuukirize olugero lw'omuganda oluga nti ettuufu liva wala buweyo akagambo buweyo akagambo k'omukwano kumugamba nti nkwagala nnyo nga bw'osazeewo naawe teyagumira bingi omanyi ekyamazima kyo kiri eyo nze saagalika saagalika naye omukazi wange yasalawo naga nti buli kimu kye boogedde ngenda kukiteeka ebbali bajja genda bepuuvinga bokka lwongo bagende nti kitegeeza ffe twali tumulumwe omutwe banekambawe na kino kano kalango kankayiseewo omuntu yenna ali eyo okubonaabona si kufa nze bambonyaabonya naye kati nakkakkana era kati bwe njogera ekigambo nti I love you simagamaga ntunula wano mugambe tetwagala byakwejubisajubisa mugambe bwe mba nkyogera simagamaga I love you so much mukazi wange mwagala nnyo Faruku ge mazima amatuufu abantu bamugambanga kasasiro biki tojja kumala kooto ojja kukola ki oyo serebu biki biki baserebu bazibu nze na kino nkiddamu siri serebu ndi serebu ku mukyala wange abasigadde mundabe nga muntu wa bulijjo muganda wange Oli owulira otya ddala? Musanyufu nnyo Faruku, ekyoba omanya nze nakitegedde. It is amazing. Kyanjawulo. Manyi abasajja abasinga batya okufuna responsibility. But abanga yasalawo n'agamba kangende n'ono. Alhamdulillah. Muweeyo akayimba, muweeyo akayimba, tugende ku birala. Muweeyo akayimba, mumpeera akayimba. Faruku otandise. Waliwo kanaye bakayita, is it Dr. Mutunuulire. Ka unknown. Eh? Kayimba bakayita Dr. Ka unknown. Unknown. Yeah, omwami oyo. Check it. Mumanyi omupya oyo? Omupya. Emuweereza. Bakuweereza akayimba. Kagadde. Mudize, mudize, mudize akakopo. Nze akange kenjomu akasaba nemwe kayimba kiba buli kayimba kendaba kamunyumira. Muwe akayimba. Genda muwa akayimba kemutasuubira. Kaliwa? Kakumusa ku billboard. Oh, soko kayimbemu awo, soko kayimbemu akalina lozi, akalina lozi. Genda musa ku billboard. Allah. Era billboard eziddamu ezifuluma. Eh. Wallahi mu Kampala mujja giraba. Eh? Nga kweri. Okay. Eh. Omusuubuzi ki musonze, omusuubuzi ki? Njagala. Bamusaba Allah atuwe obuwangazi. Okay. Naye buli kimu okikwasa Katonda. Yasalawo. Nabalongo. Osobola opulaninga bibyo. Naye alina birala byamusaba musabe Allah atuwangaaze nga tuli ffenna ate nga twagalana tutegeeragana. N'abalongo bagiro. Alhamdulillah. Amin.